Yes, PROJOURN Media ate ye omukulu Bobi Wine oluvannyuma ate olw'okumugaana okuddamu okukola konsati ze okuva ew'omukyala owa Human Rights Commission, omukyala oyo Miriam Wangadya, ate kyaddaaki ye Bobi Wine yadda mu kukola activities ate ez'ekibiina kya Nuupu omuli okuteekawo kye bayita co-curricular activities ezize zibeera mu regions ez'enjawulo. Naye olunaku olw'eggulo omukulu Bobi Wine ne ttiimu ye basanyalaza Bukedi Sub-region oluvannyuma ate olw'okutegeka empaka ezaba footsoldiers, empaka ez'omupiira ne netball, enkuyanja y'abantu yeeyuye ku nguudo ne ku kisaawe ogezaako okulaba omuntu gwe bayita omukulembeze waabwe. Bino nno tebyalese kye kimu ttiimu MK oba ttiimu kyeyamaani, ttiimu etwala omukulu Muhoozi, olw'ensonga nti bagezaako oteekawo poliisi efrustrating buli kintu kyonna omukulu ono Bobi Wine ky'abeera involved in. Naye ejjo beewuunyiza okuba ng'ate rally yagenze mu maaso, abantu ne bajjula ekisaawe ne bajjula buli kifo kye yayiseemu okumulaga nti ekituufu kiri nti bo balina genuine support gy'ali. Era okutuuka ku kisaawe kino ate abantu babadde bayitirivu nnyo nnyo nnyo, era ne yeebaza abantu abategese abamuyambyeko omwabadde Nubian Lee ne ttiimu ye ezitegeka mu regions ez'enjawulo. Naye nga ate kuzimu ku ttiimu ezawangudde kwabaddeko Busime Netball Team, eno nga eyawangudde empaka za netball, ate nga eyawangudde ez'omupiira ye Kadama FC, ezo ezasobodde okuba nga ziwangula era navaayo nazicongratulatinga. Yes, ga mawulire oba ze updates ze tukuletedde essaawa zino wano ku PROJOURN Media. Omupya subscribinga tweyongereyo.